akifuponjo ono singati wale katufuna moto kiyo Wanga sponge kan kira kira kan sponge okutwaliza mutule bulungi ate njagala okusooka n'okubeebaza okulaba tukoledde wamu ne tuyita mu nnaku eza Christmas tuziisemu bulungi abantu baffe tubafunye ebuzibu njagala kubeebaza naye tuze nga tubagamba nga tubalabula tuwaliko abantu abatuju abaagala okutuusa obulabe ku bantu baffe naye tuze nga tubalinya ku nfeete kikulu nnyo ekyokubiri tulina abantu abalina criminal mind abaziba emisango nga moze nga muli bana bebigaali n'abalala abagala kutuusa obulabe ku bantu baffe kati naye nga tubagamba mwe mubeere security conscious mubeere bulindaala ffe tujja kubakuuma n'ebintu byammwe ate kirala tuze nga tulabula abo bonna abalina ebifo byosanga nga bibeera n'abantu bangi nga bajaguza nga baselebratinga nga tuyingira omwaka omukulu ekyokulabirako nga amasinzizo nga za pakisi amahoteri za baazi amabaala n'ebifo byonna ebibeeramu abantu bangi kubanga abantu abalina emitima emibi ng'abatujju baba nga baagala bagezeeko batuuse obulabe ku bantu bangi batajetinga enamba nene nitulabula n'abantu ababeera nga balina bizinesi nga za mobile money obudde nga butuuse essaawa nga 12 kugenda waggulu twalabadde nga tukusaba waakiro ogalewo ogende waka obudde nga bukyali ababodaboda abasaabaza abantu ekiro ssaawa 6-7 omuntu omumanyi alina baaga ku lwaki sente twalabadde nga ozesanywa n'ozireka tulina abantu abagenda kubanga bakuba ebiriroliro oba fireworks abo poliisi evuddeyo nebategeeza nebagamba tibakkirizibwa kuba fireworks kujjako abo bokka poliisi abekiriyalinze kati bogenda kuba fireworks ate nga tebakukiriyalinze nga Uganda police n'ebitongole ebirala bikuuma ddembe oba ng'omenya amateeka kubanga mu kuba fireworks n'omuntu omukyama ayinza kuba nakola ki nakubira mu bbomu kati tubasaba tugende nga tukolera wamu tulabe nga buli omu nga kimukakatako kulaba nga tu information mu budde naye ffe tujja kulaba nga tubakuuma n'ebintu byamwe kubanga n'essaawa zino ebifu byonna bikusanyukire wamu tumaze kuteekayo abawanvu n'abampi protection emala kuva ku nkuuka ogenda makyakezi kugenda mabala naye gwe obeera nanyini w'ekifo ky'okusanyukirwamu tukusaba obeere ng'oyinako checkpoints nga security measure abantu abayingiramu babacekinga omuntu azze ayina baaga bakucekinge nagwe omuntu bakucekinge bakonfamingi ngu toli muntu mukyamu ate omutuuze singolawo omuntu mu kitundu kyo nga tomumanyi n'omwekengera nga tomumanyi wali badde ng'okuba essimu ng'okubira abaserikale baffe aba UPDF mu bitundu ebyo abapoliisi mu bitundu ebyo abakulembeza ebitundu bapisos nobawa information mu budde ate ng'ova wako ogenda kusanyuka kubanga njogedde ku general criminality thuggery obubbi gwe waka olese otaddewo security measures ki olese nga wagale oba ovuddeyo n'ogenda kusanyuka ogenda ng'otambula ekiro ku lwaki omwana omuwala oba omusajja omusaawa 8 ng'otambula ekiro omuntu omu therefore katugende nga tukolera wamu naye kutwaliza wamu omwaka 2014 2024
tuguyise mu bulungi security ebadde gulugulu ebadde nywevu twagala okubebaza n'okwebaza abantu aba media fraternity kubanga bageza ku information ya security ku bana Uganda naye tujja kuyingira omwaka 2025 nga tulina obuterenkevu ate tugende mu maaso nga tubakuuma n'ebintu byamu mbagaliza omwaka omulungi akuumata kumira mpeera afande bano gye mukutte ebintu bino tewaliwo bakwatiddwa good bino ebintu tufunye information kuva mbatuuze babadde babikwese mu mayumba abantu agabasengukamu amalala gali awo amala tebana finishing amayumba gazimba bulungi naye osanga enyumba eri awo eringa ekifulu kwatwaliko omuntu n'abantu batu information tembadde ngamba gwe muntu gwa bulijjo tu information kubanga security esookerwako etandikira ku muntu wa bulijjo ate tukakatako kolagana naffe ate oyina tafaali ddene eryokuteeka ku security y'eggwanga kati bino bintu byolaba bino oyinza kwebuuza ate abantu baliwa naye babadde babitadde mu bitundu ebifo ebirala nga bakuumye ekiro nga tugenze kujaganya batandike kubibaaninga mu makubo n'okubaaninga motoka z'abantu. Yes. Olunaku olwaleero ku makya nnyo nga tufunye information kuva mu bantu baffe human intelligence twaliko abantu abakyamu abadde bapreparinga ebipiira okulaba nga tuyingira omwaka omujja nga bagenda mu makubo ne babyokya ne babaaninga motoka ebipiira bye tufunye mu bitundu ebya Kiganda mu Kawempe tufune ebirala mu Bwaise n'ebirala tufuna mu bitundu ebya Mutundu naye tuze nga tulabula bana Uganda tubagamba tuwaliko abantu abalina criminal minds abagala okukola ebintu ebikyamu ate bimenya amateeka naye ffe tujja kukikiriza ebikolwa ng'ebyo kugenda mu maaso tujja kulaba nga tuyimbula abawanvu n'abampi nga tukozesa patrol ate nagwo Munnayuganda wooli wenna singa oba ng'olabye abantu bookya ebipiira gezaako okukubira abapoliisi kubira abamagye kubira abakulembeze bonna okulaba nga tuyingira omwaka omujja nga tulina emirembe naye ffe twagala okubakakasa tujja kukola ogwaffe nga bulijjo ng'obutuze nga tugukola okulaba nga abantu baffe tubafuna obuzibu abagenda mu kusanyuka mu nkuuka n'abagenda mu kusaba n'abagenda mu bivulo kyalibadde kirungi ng'otambula ekiro tovaayo muntu omu kubanga obanga otambula omuntu omu kitegeeza omuntu omukyamu ayinza kukulumba mu kkubo mwalibadde nga mutambula muli basatu muli bana muli bataano ekirala bino bintu byolaba tusanze ebipiira mubiraba wano babisasanze mubiraba bulungi wano tufuna ne petrol ate tugenda mu maaso n'okufuna information nga batugamba waliko abantu abalina emitima emibi abagala okwokya ebipiira n'okwokya motoka okusingira ddala motoka ezibagenda kusanga ziri mu makubo zipaakinze ekiro n'okulaba nga badaivatinga motoka amakubo amalala ebitundu ebyo Bwaise mbyogeddeko n'ebitundu bino byaffe bya Nabweru Nansana ezona ziri hotspots kati tubasaba mubeere bulindaala n'oba ng'ogenze kusanyuka nagwo ng'omuntu olabe nga tobeera mulajjagavu ku bulamu bwo naye tujja kubakuuma n'ebintu byammwe naye nammwe kibakakatako okulaba nga mutuwa information singa olaba omuntu ng'ayokya ebipiira. Yes. Abantu batera nnyo okukyakala mu nnaku zino ezimalako omwaka kubanga kiba olina eri bannayuganda